tulina essanyu nga ttiimu ya Mukono ne Kampala Metropolitan nga tugenda okutuuza Bishop waffe omupya Enos Kitto Kagodo mu busumba buno oba mu diocese ey'e Mukono ku lunaku lwa Ssande. Eno yonna ttiimu gye mulaba ye ttiimu eya security ng'erimu komandati wa Kampala Oweekitiibwa Steven Tanui, ba RPCs buli omu mu capacity ye, ne ttiimu yonna eya DPC ne RDC's office ba deputies bonna owa Mukono n'owa Mukono municipality, nga tuva okola assessment ku butya bwe tugenda okumandinga security, bwe tugenda okukuuma abantu bonna abagenda okubeera ku Mukono guno, abantu bonna be tugenda okukyaza okuva mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo. Tusubira omugenyi waffe omukulu okuba His Excellency the President of the Republic of Uganda. Tubasaba mujje mu bungi, mujje mwe be bayise, mujje na buli kimu ekikwogerako kye baakuyiseeko. Tubasaba okuwa ekitiibwa abantu baffe abagenda okuba mu security. Bwe bakugamba nti leeta ebikwogerako, nkusaba mu buwombeefu ebikwogerako bikole ki, bijeeyo. Bwe baba bakuwadde kaadi ekuyita ku Mukono ye password, tambula ne kaadi eyo, tambula ne sticker y'emotoka gye bakuwadde. Leka abakulu mu security betutadde mu buli kifo bakuteekereteekere wa weegenda okupakinga, wa weegenda okutuula. Tewaliwo nsonga yonna egenda kulwanyisa n'aba security, tewaliwo nsonga yonna egenda kukayanya n'aba security. Buli omu awe munne ekitiibwa tusobole okufuna omukolo ogw'amatuuza ga mukwano gwaffe Bishop Enos Kitto Kagodo mu mirembe. Tubasaba security mujiwe ekitiibwa, nayo egenda kuba ekitiibwa. Bwe bakugamba nti ensawo esusse obunene, tetugyetaaga mukusaba ensawo eyo okole ki, ogireka awaka. Tubategekedde first aid places zigenda kubeerawo, tubategekedde amazzi gagenda kubeerawo, ebifo byonna by'owulira nti obyetaaga bigenda kubeerawo, tents nene, entebe we ziri. Okusaba kutandika saawa 3, tuloza nti by saawa 8 omukolo ogw'okusaba gujja kuba nga gukoze eki, nga guwedde. N'olwekyo tubakoowoola okujja mu bungi, okuwuliziganya. Essimu bw'oba togyetaaga nnyo ku mukolo guno, osobola ogirekayo, kuba buli awali essanyu ate we wabaawo ne bannaffe abeeyagalira ebyabwe abajja okunyakula. Tetwagala bakubbeko iPhone yo 14 ate weevuma amatuuza ga Bishop waffe. Bwe babanga tebakuwadde kubanga gw'okola ku media oba mu mawulire, togenda kujja na simu yo kutandika kukwata bifaananyi. Leka abo bokka abalina stickers eziyitiddwa nti bye bagenda okukola mu mawulire bakole omulimu ogw'abasasuzza, ebisigadde bireko n'obiraba ku gataliko nfufu. Tusuubira okuba ne diversions mu makubo, naye abakozesa ab'amakubo g'e Mukono tubasaba, owa polisi bw'akugamba nti wano tudaivatinze, ekkubo lino terigenda kuyita wano, genda oyite eri. Ku lw'obulungi bw'omukolo guno wuliriza, ogenda oyite ekkubo we bakoze eki. Okusinga lw'onoolemerako ate ne weekanga nga emmotoka yo tusoose ne tugikwata paka omukolo lwe gunaakola ki, lwe gunaggwa. Bino byonna mbyogera kubanga njagala buli munnayuganda anajja ku mukolo guno afune eddembe, asanyukire wamu naffe, na buli muntu yenna addeya waka nga bwe yakoze eki. Mpasse kulabula eri abantu abeeyagaliza ebyabwe nti leka kuva Kampala, leka kuva mu bivulu yonna gy'olowooza, olowooze nti obwavu n'ennaku bigenda kugwerako ku mukolo guno. Tutaddewo eby'okwerinda ebinywevu, waliwo security eri dressed, waliwo security etali mu uniforms. Buli w'ogenda okubeera akwetoolodde omu babiri basatu ajja kuba muntu wa security. N'olwekyo ku buli kintu kyonna ky'olowooza okukola, jangu ng'omanyi nti naffe twakoze eki, twakwetegekedde, ate ffe tetujja kubula musango gwe tukuteekako kubanga twagala Bishop waffe atuuzibwe mu ddembe. Mu bannamukono, bannayuganda, dayasisi ya Mukono ebeere ng'etebenkedde mu ki, mu mirembe. Ku lwa Katonda n'ensi yange, sigadde ndi RDC chairperson wa ttiimu eno yonna gye mulaba emabega, Fatuma Ndisa Bannabitaka, RDC Mukono District. Mukolo mulindwa gutuuse, amakubo gonna ku Ssande gajja kwolekera Mukono nga Bishop waffe ow'okutaano Canon Enos Kitto Kagodo ateekebwako nga Bishop ow'okutaano, era ng'omukolo gugenda kukulirwa ssaabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda His Grace Samuel Steven Kazimba Mugalu, n'abalabirizi bonna mu provinsi ya Uganda bagenda kubeera wano naffe.
njagala okwebaza ennyo abakristaayo bonna ab'obulabirizi bw'e Mukono omulimu gwe bakoze ogw'ettendo okulaba nga batudde mu nkiiko ez'enjawulo ne baleeta ensimbi ze twetaaga okukozesa ku lunaku olwo. Ebintu byonna byonna bwe tutuuse bitambulira ddala bulungi era bano bannaffe bannamawulire bamaze okutuuka mu kifo omukolo we gugenda okubeera bajja kuba babatuusaako ekifo bwe kifaanana kyoyeteddwa bulungi tents n'entebe byonna gyebiri ne department zonna endala zifunye ebyokukozesebwa. Kale njagala okwebaza ennyo abakristaayo, twagala okwebaza ennyo pulezidenti waffe ne gavumenti obuwagizi bwe tufunye lw'omukolo guno. Twagala okwebaza ennyo ekkanisa, mukadde waffe Ssaabalabirizi n'abalabirizi nabo batuwagidde ennyo mukolo guno. Njagala okwebaza ennyo co-chairman wange Honorable Amos Lugoloobi akoze omulimu gwa ttendo mu bannabyabufuzi era atuleetedde ensimbi nnyingi ezigenda okutuyamba ennyo mu nteekateeka z'omukolo guno. Abakristaayo mwenna mwanirizibwa ku Ssande, mujje tusanyukire wamu nga Ssaabalabirizi ateekako omulabirizi w'e Mukono ogwokutaano. Cards ze twakola, invitation cards, muzudde nga zoogerwako. Kadi sezo zikita abagenyi abatali bakristaayo baffe ab'e Mukono. Mwab'e Mukono omukolo gwammwe era tujja kusaba. So tobeereyo n'ogamba tisaafunye kaadi, sijja kujja. Nedda, kaadi zaayise abagenyi abali ew'obulabirizi bw'e Mukono. Aba nga tutuuse ku lunaku luno lwe tubadde tulindirira olw'okutuuza omulabirizi ow'okutaano. Nga ssentebe era mukubiriza waffe bw'ayogedde, enteekateeka yonna ewedde era buli muntu yenna yakwasibwa obuvunaanyizibwa atusuubira nga akutuukiriza bulungi era ebintu ebisinga bitambula bulungi. Era nyinza kugamba nti kati ekisigadde tulindirira mukadde waffe Ssaabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda His Grace the Most Reverend Dr. Stephen Samuel Kazimba anaatuuka e Mukono lunaku lw'enkya ng'atuukira ku Uganda Christian University n'abalabirizi bonna okuva mu ggwanga lyonna. Bwe banaatuuka eyo batandika okutuuka ku ssaawa nga nnya era bajja ku checkinga in ne bagenda okusula ate oluvannyuma bajja kukomawo mu lukiiko lwabwe olw'abalabirizi. Olukiiko luno olw'abalabirizi lujja kutuula e Mukono lunaku lw'enkya nga lukubirizibwa Ssaabalabirizi. Mulimu ensonga nnyingi zaagenda okwogerako. Kakati ku Ssande tujja kujja wano mu kifo wano we tuli abamawulire radio ez'enjawulo ne TV ez'enjawulo batukwatira wano we tujja okwambalira. Ku ssaawa bbiri zennyini Ssaabalabirizi ne ttiimu yonna ejja kuba wano ku Ssande nga 2:06 wano wennyini we tuli. Era njagala kukubiriza abantu bayisaawe emiryango gijja kuba nga mikulu ku Bishop S.S School kakati ffe wano ssaawa 2 tujja kuba nga twambala. Ssaawa 2 n'eddakiika nga 15 tutandike ennyiriri bandi ng'etukulembedde mpaka ku Bishop S.S kutuusa lunaatuuka mu kifo tugenda okusabira. Tusuubira nti saaviisi egenda kutandikira ddala ku ssaawa 3 zennyini. We tugamba ssaawa 3, ssaawa 3 zijja tusanga eri nga tutuuse. N'olwekyo wano tujja kuba nga tusimbulawo ku ssaawa 2 n'eddakiika nga 15 oba 2. Era saaviisi nga mukubiriza bw'ayogedde bayisaawa 7 tusuubira ng'ejja kuba ng'ekuba. N'olwekyo njagala kukubiriza abantu bonna abannamukono, abantu bonna bannayuganda, mikwano gyaffe okuva mu bulabirizi obw'ebweru, abatali bannamukono, mwenna mujje kubanga ku mukolo gwaffe. Twebazizza nnyo abantu bonna abatuwagidde mu nsonga eno, bannakampala, abakungu bakirumira, Oluganda Ssegawa, Oluganda Honorable Lugoloobi, Ssaabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda, naye ate okusinga ennyo twagala nnyo okwebaza abakristaayo b'e Mukono kuba batuwadde ssente nnyingi. Twagala okwebaza olubuweereza obwo ate nammwe bannamawulire twagala okwebaza kubanga kumpi buli kiseera ekitongole kyammwe kikoze nnyo. N'olwekyo tubakubireko mu ngalo bannamawulire bya security RDS abyogeddeko omu okusaba kutandika 3 abakulu bonna betwawakka ebifo byabwe tujja biteekateekerawo ebiri
jangu onatuukira abo bookeere yo olwajjaamu tujja kubeera tukulindiridde. Eno saavisi yakusabanga omuwandiisi w'obulabirizi bw'ayogedde era okusaba n'okwebaza Katonda n'olwekyo okusaba nga kuwedde ekiddako kujja kuba kugabula n'engabula ekoleddwa mu mbeera ya mulembe nnyo titugenda kuba ne senta ezisoba mu nnyingi ennyo nga baba baana bategeeza avunaanyizibwa ku byokulya n'okunywa naye nga kitegeeza titulina muntu we twagala agende enjala ojja kutuuzibwa bulungi olabirirwe bulungi olye bulungi n'olwekyo tulowooza nti bannaffe bonna tubayise n'okusingira ddalagati ate nze obusiraamu saafuna kaadi n'omuisiraamu ataafuna kaadi naye ng'owulira nti enkolagana y'obulabirizi buno gye buvudde ebadde ekolagana n'amadiini amalala oyanirizibwa era abakulu bonna abali mu protoko bantu ba mu kitundu abamanyidde ddala abantu tukozeseza abakulu b'amasomero titufudde ku bitiibwa byabwe naye ng'asobola okumanya buli muntu gy'avudde ssentebe w'olukiiko olwo olwa pabulisite ssebo obuntu bw'okutte mu ngalo twagala otubireko lwaki ate bwo abantu baffe batulaba n'abatuwoliriza reverand Canon Edward Kirode balamaze akulidde olukiiko olusasanya amawulire ate n'okukunga nyala okubategeeza abagenyi baffe mwenna nti enteekateeka eno tebangawo mu kyabulabirizi buno bwawo kuba buli luutu ejja ebanayo engeri nyingi ez'omukundu ez'amaanyi nga yoyina emulabye era nga emumanyi jyangu ng'osuubira ekyenjawulo tulina abantu abateekeddwa okubudaabuda abagenyi baffe mwenna era abantu abo bajja kuba n'obulambe zino zenkute zezimu ku kaadi ezizaawula abantu eneri ku ngulu ya bannamawulire mwe abali wano tetujja kulowooza n'asaala mpya ku kisaawe nga tolina kikulaga nti oli munnamawulire ekyo kijja kuba kiyamba okwawula eyereese obwereesi kubanga era gye bali ajja okuva gy'avudde nga tazina kigenderwa kyakukola mulimu gumuyitumiddwa kubanga era tubadde wano ne security team gye tugamba mumuba ku mukolo nga guno you expect the unexpected ebyo bye bituleeta nga ba security so kino tuteekawo bino ebitulambika okumanya nti ono wa welfare nga maama ono wa mawulire ono wa kino abantu okukuyamba kikyoyagala oyagala kuddawa abantu we bali bajja kuba ne tax ezibaawula kirala kigambo ekirala ebyobulamu eddwaliro lyaffe erya Mukono kyatutuganda hospital ligenda kuteekawo obusobozi bw'okuyamba tulina embeera ekusinkanye mu kkubo oba kuva eni kwotuuse ofunye obuzibu bwonna obutuuseeko wajja kubeerawo obuyambi obwo osobola okuddukira eri abasawo ne first aid n'okuyambibwa n'engeri endala zonna kyeŋŋamba nti ofuubiriddwako omugenyi waffe tosirikira eyo tuukirira omuntu alina akapande akuyambe mu nsonga ki gye weetaaga ife batumanyi bayite toyagala batumanyi tukwata Thank you.
Wendi mbadde bize kyokka omukyala namugambye era ku ssomero gy'ali kati simanyi ekyokkola ayina abantu abo. Kale katulabe kamalirize. Byatuleese babadde batuyise ku munaana ne batugamba tujje ku ttaano. The president is going to come. There is a lot of friction between the security personnel and the wananchi, but you are not going to see this because we have planned well and we shall manage our people in the best way. Afande, are you going back inside or we are done? Fade balamaze fetumaze. Abana abamawulire batuwa ekifaananyi ne mmeeya. Kuba ekifaananyi nonaye mba mwetu. Buli kye tukaanyi mpya ne siti komanda. Canon department, Canon department. Inspecting their own access to the security would have been but in vain, the DPC, they are supposed to work together. For whatever issue of security, the responsibility is supposed to. I think for us tomorrow we shall get time. Yeah, we can come and inspect. Where are the summer? And I'm sure by tomorrow. Twagala kwebaza mwena abatulaba abali ku disitulikiti fayina mwebali nnyo mwebali ddala katufune omuwandiisi w'obulabirizi kyembuuzaako ssentebe w'olukiiko olutesitesi wamu n'olukiiko lunana nzikirizibwa okujja n'emmotoka yange ku mukolo kwennyini wali n'abakulu babiri naye nange nabadde nsabye aba